Xfm bagiyita vuvuzera mu ntabwe yono mutonde mu studios kagwirawo yokutuusa ku sports ababetinga ne kagwirawo instant bet instant cash ebasobola kubetinga essawa yonna ate bwawangula sente bazifuna ku mobile money MTN oba Airtel so ababetinga ne MTN nyiga star 289 star emu then hash ababetinga ne Airtel nyiga star 1085 then hash egenda ku namba 5 ya payments then selectinga namba 3 yakagwirawo osobola kupressinga betiyo abetinga online genda ku www.kagwiro.co.tg then ate genda ku sign up registeringa then genda ku my account depositinga sente utandika kubetinga ne kagwiro online customer care ebeera okuyambako 0325020m 0720m bagiyita kagwirawo instant bet instant cash bwetugenda kwa team ya vipers jukira nti bawadde nayo omuvubuka ono Semu Ju Joseph basazeyo ne bamusindika mu team ya Express FC kuloni jukira nti team ya Vipers nanyiniyo ate yaliko FUFA president Lawrence Mulindwa enkolagana nungi team ya Express nanga abasambi nga John Semazi ate Aaron Chambade Mike Mutyaba bona yali abasindise mu Express okujjako nti ate John Semazi bajaba nga bamusindika mu team ya Kirinya Jinja SS eri Corona naye nga ate bano abalala bajawa nga basigala Alan Chambade ne Mike Mutyaba jawa nga basigala ku Express naye nga ate abavubuka abalala kuli Alex Komakech Alex Komakech then ate ne Benjamin Nyakojo bo no team ya Vipers yabasindise mu team ya Entebbe FC. Then we tukenda ko mu jukira nti Azam Uganda Premier League jabanga eddamu ku lwokubiri olwa wiiki ejja era nga team ya Vipers yo ejabanga ekyaza team ya Roeza ku kisaawe St Mary's Stadium ekitende team ya Express FC jabanga ekyaza The Saints ewankulukuku ate KCCA jabanga ekyaza team ya Bidi kwa Babur ku kisaawe Irogogo ate URA jabanga ekyaza Jinja Municipal Council Vipers wali ku kisaawe Meta Stadium Eyogazi Police jabanga ekyaza team ya Sadolini Paints kutusawe na chovuo ati Kirinya Jinja SS jabange samba ne timu ya Sona ya Kachindo Bright Stars jabange chazane Sports Club Vira wali Ematuga ati Proline jabange chaza timu ya Odom Paraka wali kutusawe Irogogo then watumena kumi Uganda Cranes ono situa winga William Oruwaga chizitua Sandra mtimi ya Real Ave Mpotsugo ya vudeyo na agama ya timu ya Uganda Cranes ajivudemo ya tambudemo paka ngamicho avude kutendese William Mbwaga chizuto agama nti Micho tasobola kuhandulinga abasambi nga iye nti tabasobola sitayiro yabwe kisooka jukira nti Mbwaga chizuto nga tuli mu Africa Cup of Nations omupiira ogwasooka ogwa Ghana Micho yamugyayo nga agamba nti yali asuula nnyo omupiira omupiira ogwaddako gwa Egypt n'amukuba agatebe omupiira gwa Mali ogwasembayo era yamugyayo bwe yamugyayo omuvubuka yali munyiivu nnyo n'agaana n'okukwata Micho mu ngalo ne Masi yali ayingira mu kisaawe tiyamukwatako wadde natura wali ate n'olugambo nti baddeyo ne badda mukulwanira emijoozi nga bano bagamba nti emijoozi gyaffe ate nga FUFA abakungu abamu abafufa bagamba nti emijoozi mugireete wano tujja giteeka wali babe nga bagirabako bajjukire ku byafaayo nti twagenda mu AFCON after 39 years naye nga ate Lwaga Kizito yagamba nti ekisooka tasobola okuvayo ate yetondera Micho because Micho bwali mukumwononera talent ate n'ekirala agamba nti yejjusa lwaki even yagenda namu AFCON oyo Lwaga Kizito naye nze ku bantu abamu abagamba nti ono omuvubuka asooka ddi kusaidi wali kozi namulabira ku mpira gwa Comoros nga amaze okukrash nga ate nemi yaawo ate ne bakwata ne batwala counter attack nga mi yali mu space mu kifo ky'okumuwa omupiira kuba emptynet yanaddambya kwesala ate omupiira ne bagumuggyako attitude eya Lwaga Kizito mbi asooka ddi kusaidi tunafuna abasambi banasamba awo etatukooya then batugenda ku FA Cup round of 5 obosobola giyita round of 16 team ya Burnley team ya Burnley jabanga sa ichaza Lincoln ate Fulham bajuwa de Tottenham Hotspur then ate Blackburn Rovers yo jabanga ichaza team ya Man United ate Sutton United jabanga ichaza Arsenal Middlesbrough jabanga ichaza Watford Middlesbrough jabanga ichaza Oxford United ate team ya Middlesbrough Wolverhampton oba Wolves jabanga ichaza team ya jabanga ichaza team ya Chelsea then ate Huddersfield Town jabanga ichaza Manchester City Millwall yo jabanga ichaza team ya Derby
oba Leicester jukira nti opira guno gwadda bene Leicester bakora maliri goro biri kubiri baina okwekuba replay then ate mpira gyonna jabanga gisambibwa okubanga 17 paka 20 omwezi ogwa Feb otugenda ku mtimu ya Hull City midfielder Ryan Mason mudwaliro bamuridizinzi ne bamugamba nti adde waka jukira nti nga basamba ne mtimu ya Chelsea ono Ryan Mason yetomera ne Gareth Hill era nga akawanga ne kafunako fracture era abadde mudwaliro naye nga ate after 8 days ate bamugambye nti soko dde waka bagamba nti ateredde muko then bwe tugenda mu transfers jukira nti essaawa mukaaga z'ekiro transfer window ejabanga eggalawo nga tiimu ya Crystal Palace egezaako okulaba nti esayininga Mamadou Sakho ono defender okujja mu tiimu ya Liverpool jukira nti ono ku myaka 26 ava mu ggwanga lya France jukira nti eno season tanaba kusambira Liverpool n'omupiira n'ogumu okuva bwe bamubaninga mu mwezi ogwokuna nga bagamba nti yali akolesa ate enjaga nga basamba ne Man United mu Europa League then bwe yavaayo ate pre-season ng'ewedde ono Jurgen Klopp yamugamba nti yangwe bali bagenda mu pre-season tour mu USA naye ateyo kutusaba kyennyonyi n'atuuka ng'obudde buyise ne bamugamba dde waka okuvaolwo tanaba kuddamu kusambira ttiimu ya Liverpool naye nga Crystal Palace bagezaako okulaba nti bamusayininga tugenda ku mutiimu ya Leicester City Leonardo Ulloa yavuddeyo n'agamba nti ajja kuddamu okusambira ttiimu ya Leicester ate yavuddeyo n'agamba nti Claudio Ranieri yamuliddemu olukwe kikira nti ono omuvubuka yavaayo n'ateeka transfer request n'agamba nti yayagala kuba nga tuva mu ttiimu ya Leicester naye ate ono Ranieri because yali alina Sirmani ate ne Riyad Mahrez nga bali mu AFCON namugamba alindeko naye ate ttiimu ya Spain ya Alves yaleeta akakadde kamu n'emitwalo 7 za pound odo n'agaana ozikwata ttiimu ya Sunderland ne baleeta miliyoni 3 za pound bano ne bazigaana nga Leicester egamba nti tesobola kutunda Ulloa ate mu ttiimu ya Premier League then ttiimu ya Galatasaray ya Turkey naye yavaayo yali yagala musayininga ne bagaana so n'omuvubuka yanyiize n'agamba nti ajja kuddamu kusambira ttiimu ya Leicester Leonardo Ulloa then bwe tugenda ku mtiimu ya Chelsea bagezaako okusayininga striker Moussa Dembele okumujja mu ttiimu ya Celtic iranga Chelsea naye ate Celtic yabalabudde nti ono omuvubuka ajjabanga bakostinga miliyoni 4 eza pound Moussa Dembele jukira nti yava mu ttiimu ya Fulham ate nga banabale aba Celtic bamugula mitwalo just 15 ja pounds so far mpira 38 eno season yakateba goals 20 nga atebera Celtic so ttiimu ya Chelsea yagala kulaba nti emusayininga jukira nti Diego Costa akyali mu kwecanga abachina bamusuubiza sente nyingi naddaawo ate takyeba katulo agamba nti bamuleka atambule mu agenda akole ku nsimbi mu China then bwe tugenda ku Premier League olunaku lwaleero essaawa 4 dodekikana 5 ttiimu ya Arsenal yabanga ekyaza Watford Arsene Wenger era omupiira ajja kuddamu agulabe n'abawagizi ogwo mupiira jukira nti bamubaninga empiira 4 lwakusindika fourth official ate n'amuvuma nga Arsenal ekuba banire goro biri kwemu yavuma Taylor referee Taylor then olunaku lwaleero yabanga agulaba n'abawagizi ate Santiago Cazorla ne Granit Xhaka tebaliimu Dan Welbeck yasamba omupiira gwa Southampton nga bagikuba goolo 5 ku bwerere era olunaku lwaleero era ajjabanga addayo ku katebe Peter Cech Laurent Koscielny Mesut Ozil Alexis Sanchez yabava resting nga Arsenal esamba ne Southampton era nga bajjabanga bakomawo olunaku lwaleero Arsenal era ogamba nti emipiira 7 egisembye egya league John Edwangu denga esamba ne ttiimu ya Watford era n'eteba goals 19 ettiimu ya Bournemouth ejabanga ekyaza Crystal Palace Burnley ejabanga ekyaza Leicester Middlesbrough ejabanga ekyaza West Brom Sunderland ejabanga ekyaza Tottenham Hotspur Swansea ejabanga ekyaza Southampton then Southampton ez'ekiro nga ttiimu ya Liverpool ejabanga ekyaza Chelsea Adam Lallana yakomyewo naye nga Nathan Clyne bagamba nti yamenye ku lubiri so tajja kusamba mpira olunaku lwaliro then ono omuvubuka gwe bayita Jarrier naye tajja kusamba mpira Sadio Mane yakomyewo nensubira nti ajabanga atandikira katebe ttiimu ya Chelsea baina decisions ez'okukola ebbiri goalkeeper ono Asmir Begovic ne Branislav Ivanovic jukira nti baagala kubanga bava mu ttiimu ya Chelsea olunaku lwaleero so subira nti banaasamba ku mupiira naye ng'omupiira guno gujja kubeera omupiira gwa 7 nga bana babiri basinkana nga ttiimu ya Chelsea ku mipiira egyo ewanguddeko emipiira 49 so enoonya omupiira victory oba win yaabwe eya 50 ttiimu ya Chelsea emipiira enagisembyeyo nga bakyala ku Anfield Liverpool tena bakubamu era Chelsea ewangudde emipiira 2 ne badrowinga emipiira 2 nga basembayo
Liverpool yasemba kuba Chelsea ku Anfield mu 2012. So lunaku lwa leero essaawa 5 gwe mpira ogusembayo nga Liverpool ekyalo Chelsea. Tujoba nga tuligwako saawa ku 6 dakika 25 nice day.